Mugana ngene mwenye na zimu kwa msisa kwa mwenye ya mkama Yesu Kristo. Sawa ya chani kwa cha fecho na kusabe. Kato na afumu wa garuwa kusaba tata, umoyo wa tushikirise era turunga miyengo kwa gara kukukuli wa Yesu Kristo mlokozi wa fe. Amina. Muzabuli ya bilume satu, oinyoro kusatu, wagamba we wati. Akumia we meme yange, anunga miyama kubago butu kilivu kulweri nyarie. Wow. Katonda ye musumba waffe ng'omusumba omulungi afaayo era ayagala okuzaawo n'okununula emyoyo gyaffe. Ebigambo akomyawo emmeeme yange bisobola okutegeeza nti antuusa mu kwenenya. Mukama akomyawo emmeeme zaffe ng'aziza mu bulongoofu obwasooka obufuuse obukyafu olw'ekibi. Bw'amala okomyawo emmeeme zaffe atulungamya nga bw'olaba endiga bwe zeetaaga kumanya wa muddo omulungi we guli. Kye zeetaaga ye musumba waazo azituusa awali omuddo omulungi. Naffe Katonda waffe kasobola okutulungamya n'okutulagirira. Obulagirizi bwatuwa bulutuusa mu kkubo ery'obutuukirivu n'obuwulize. Ebyandibadde bikulemesa, ebyandibadde binnemesa, byonna abijjawo n'atuwa amaanyi n'obuvumu okutambulira mu makubo g'ebiragiro bye. Ne tubeera n'obulamu obumuwa ekitiibwa era obwolesa empisa ze mu nsi yonna. Okusaba kwange kuli nti ganya Mukama akole omulimu omulungi guno mu bulamu bwo, akomyewo emmeeme yo, akulungamize mu makubo ag'obutuukirivu bwe. Ekibeera ekyandikwa kyaffe eky'olunaku olwaleero, Mukama akunkuumire.